Batabani ba Haji Jamiru kaula fumfu bidogo wa mbaka mukazwe Agataliikonfuufu Hamira Latifa na bisere bega semutawu abazadde baabwe balabudde nnyabwe ate ku bigere kubanga tuzze okulebula kitaabwe n'okumulengezza mukazi mukadde oyo gwola olaba tukakola ebintu ebiswaza ayina abako ayina basezaala simanyi lwaki taswala abaana bana bakulembeddwa Musa Kaole bwe tusanze ebitundu by'omunda bwakolera atuuse kwetondera obusiraamu olw'engeri kitaabwe ne nnyabwe gye bayanisemu obuziina bwabwe mawulire nti bye tukola batusonyiwe tuli mu kujja mazima kwati ayinza kukkiriza kufiirwa kale alumiriza Agataliikonfuufu okuzaala abaana musanvu mbasajja bana kyokka we yatuuka ewa Haji teyazaalayo wadde n'omu yajja ayina abaana musanvu mu basajja bana mbuuza muzeyi omukazi w'abaana musanvu era omwagaza ki naga mutabani yannima talina abaana basatu agamba nti Agataliikonfuufu yabalemesa okubeera mu maka gano era nga laze ebiwandiiko Haji Kaole kwe yagulira ettaka eriko ennyumba efuuse kanaaluzaala ng'omuwolwamuliza ku mmere mu maka ago omukyala w'akaayanira kitange yagulawo n'omukyala maama wange omuto bamuyita Sofia Nassuna kyokka Agataliikonfuufu n'abisere mu kwogera kwe alabise nga tayinza kuddira Haji Kaole nebasigala babiri mu nsi eno mu bulamu bwange okuddira Haji abula ne wabaageze nga tusigadde babiri mu nsi nga ye musajja nze mukazi sisobola mmuddira ngumiikiriza Allah n'antuusaako Agataliikonfuufu bisere agamba nti yasanga Haji talina kyalina nga bavudde wala nga tayagala kumwefuulira n'asaba buyinza omuyamba afune omugabo gwe emmotoka twagigula obukadde bunene ekitundu akakadde akamu n'ekitundu yeye yakateekako netugatta netutunda emmotoka yangamba yagitunda obukadde butaano netutandika okuzimba ennyumba eyo nga sirina kyempaayiriza ng'era sinoonyaamu byanfuna ng'abalala we baagambye wabula nga nnoonyaamu obwenkanya ebiseera alomboza emize gya Haji Kaole gyazaagumira nga n'egimuwana mu Buganda tegisika mu kamwa akati ogwo gwali gwakubiri bwakomawo yatusanga tusala ishaayi nga twakasala kola akabbiri netumaliriza kuba yakuba eŋŋombe nga tusala omwana n'ayongera takibiira tugenda okugulawo n'asimbula emmotoka n'agenda bwe yagenda n'amala emyezi gyali musanvu nga taddanga naye bwe yagenda namukubira essimu n'atakwata nemusindikira message nemugamba Haji twali tusaala naye tukusaba obeere ng'otusonyiwa twabadde tusaala tetutakuggulirawo mu budde message yagisoma teyanze okyobutazaala ategeeza nti embuto yazifunanga zivaamu Allah yangezesa buli lubuto lwe nafunangamu myezi esatu esatu kitundu ena nga zivaamu nafunawo embuto ziyinza okuba zaawera omusanvu nga zivaamu bwaba yavaamu embuto musanvu kati lwaki bo muzeeyi muzeeyi azaala ensonga ki wetuli kati lwaki zaalira bali abasajja abawera beyabeeranga nabo n'atazaalira mama ku muzeeyi nekitasoboka abafumbo bantu abakulaze ku mawulire gaffe Agataliikonfuufu ku bbalaza nga Agataliikonfuufu ayagala bagabana ebintu ne Haji kyokka Haji yasooka kutegeeza mu lukiiko ng'amaka bwe yali agatunda edda ate bwe yamala ne yeetema engalike nti yagazimbira mukwano gwe ate okutuusa era lwe yamala egobye mu kibya n'ategeeza nti alina abaana bangi nga talina waakubaleera nga yali akomyewo mu maka ge olwaleero nkomyewo mu maka gange nezakirya abasajja batulyaza amaanya nnyo abakyala takyanzikirako na kirungi nga twasulako obubi Allahu akbar nensulako mu nnyumba erimu n'ebiswa nengumiikiriza lwaki oba munno omwerabira bwotyo Ronald Kasasa yakusakidde eggulu lino ku Lwamukedde TV.